Tosh yachali debo kubana bina. Asange yunga bali mkwe iya. Mutege dorisa Bali mkwe. Nandutu. Nandutu. Ya nandutu. Nga bali mkwe iyeyo. Na bachari yako. Walo mbozi jibanyu mizamu kwa utugene yuko tulabe. Okay. BBS Refiner. Program sumurula. Abaana b'omugenzi. Sylvia Nandutu. Bwanga alira. Nze ngaze nasazeewo nzije mpola ntukire daladala abaana bano bawangalira ne mama waabwe gwe baasigaza kati yasigalawo nga maama mbeera kye balimu kiki beetaagisa nga banagambe nga ntandika ne ngamba nti akatondotono kensobodde okujja nako era ssentebe w'ekitundu kino ndi naye ssebo naye gye baleko kusooka kwa byonna nja kwebaza nnyo aba BBS Refiner TV yaffe ya Ssaabasajja Kabaka olw'okuba nti n'omuntu noonyezaako ne mutukyalira mukisa gwa amaanyi nnyo tuteeka ku TV ya Ssaabasajja Kabaka amaanyi anze Ssekimpi Kasim chairman LC wanu Sankala ekisangibwa mu luka gwa Lukuli nickname wano bayitawo nnyo Kibaati gete eno nze njitwala omuli abaana bano ab'omugenzi Sylvia Nandutu Musa ne Melissa maama waabwe yafa kitalo nnyo kitalo ddala nga talina we yabatuusiza ng'ate yali serebu w'amaanyi mu industry naddala mu kuyimba ne mu vidiyo ez'amaanyi ng'eyaluswata tusanyuse nnyo kubanga abantu bangi nnyo maama waabwe yafa buli omu yavaayo n'agamba nti agenda kujja ayamba abaana era abaaliwo mu kuziika awo ndowooza buli omu yategeera nti Musa ne Melissa kati bamaze obulamu bwabwe okutereera ne kati ngaawe olabye basuubiza bingi naye abaatuukiriza baali batono nga woyogedde nti ennyumba eno mwe basula naawe ngera w'ogiraba teriko kubuuza ng'ate n'omuntu yatuyambako okugifuna ndowooza yali maama Fiina yekka yatuwaako ku nsimbi ze twayongerezaako nkweyanziza era nkweyanziza nkweyanziza ddala era mukama akuddizeewo woje munnange weebala olw'ekiseera ekyo munnange katonda kyakuwadde kyakukoseza mutuufu okutindiga olugendo nno mu mbeera eno eriwo n'ogamba nti kangende enoonye ku bantu abo ndabe wewe bali ng'ate mu butuufu abantu abaali mikwano gya asiri gyonna ng'abasinga obungi mu butuufu oba beekweka n'okwekweka kubanga tetubalaba nabo mubirawo mutambulamu bwa bulijjo kati mubulamu ebyokulabirwa bingi mu bulamu obwa bulijjo nga bw'omanyi ebyetaagisa era ng'ebisookerwako ddala nga bino byemuleese ebiseera ebimu kyemaani oyo yatukwatira ekisa najja n'atulengezaako lwabaddeyo n'omutwalo olwakwatibwa n'agamba mufuneyo ka sabbuuni kati ng'ono naye tata we era naye simulabangako olw'ensonga nti omwami oyo mbu yalina esiri nga babeera mu music eyo kati siri mugenda okufa yali amunoonyereza amulabe beeko nekyakola ki nekyamutegezaako ku mwana bambi kitegeeza tata wono akyali mulamu waali naye tetumumanyi tata Melissa tukusaba bambi obanga gy'oli ojje omanyi kati ekizibu baana bano kye bafuna mu community nti abaana bannaabwe n'abantu ab'enjawulo bababoola kati bw'olaba nga muzadde ddala eyamuzaala olw'okuba nti amulaba mumpi bw'ati n'engeri gy'afaananamu alina ebbango alaba nga tasobola kubeera mwana we naye tata Melissa nkutegeeza wano mu maaso ga BBS Refiner nti olunaku lujja kukya nga Melissa muntu wa njawulo ate ojje ng'omunoonya awaali oli otya gendi oli bulungi eye owulira otya kati bulungi olya bulungi wama kati kankubuuzeeko ejobera ne banno batera okusekerera ne bakusumbwa gyozanyira ne banno eye bakubagamba batya kyalaba kino ekyana nze nensirika ne bagamba buli aba kino ekyana nga bakuvuma gwe n'osirika eye Okay. Kali embera yee. Nga twe divorce bali nyi bali dera bambi omutima ogwo kye kyenagambye oba oyina ko oyina yamba ko omulala kozi bambi buli omukati yetaaga obuyambi. Embera gye tutambuliramu. Tumaze ne kyamuka. Wabadde wa azizi, wabadde ono.